Wow. Akati omukyalo nowe Burundi agambye nti yalotanga nnyo ekisolo kye bayita engo, naye mbuliwo agambye nti engo tagimanyi, naye ng'alota nnyo engo, oluusi etambula ejja, ogambye nti ng'etambula ejja gy'oli, ogambye nti wabeeranga awo ne weeyolekerwa omuntu, n'olaba omuntu oba n'ozza eri amaaso n'olaba omuntu, naye nga kwolesebwa omuntu oyo nga kituufu taliiwo, naye nga bw'otunula bw'oti omulaba. Ekirala n'ogamba nti walabanga nnyo oba okwolesebwa omuntu ng'ali mu byambalo by'abagole, oba otunudde waggulu ku bbaati ng'olaba omuntu ali mu byambalo by'abagole. Ekirala n'ogamba nti ofuna nnyo ekintu ekijja ne kikukozesa, naye okukozesa omala kubeera na mukyala munno nga mwekomba. Mu kwekomba okwo bwe kuggwa ekintu ne kijja ne kikukozesa. Akati njagala kuddamu bwe nti nnyabo mukyala gwe abeera e Burundi nti okweyolekerwa engo mu lubaale omumbaamu omusambwa oguyitibwa Mayanja. Mayanja oyo atudde mu kitundu kya Bulongo era nga Mayanja ogwo gwe musambwa ogw'olubereberye ogutudde mu ngo. Mayanja oyo bw'oba otandise okutambuza ensonga agabulwa ennyama y'ensikya ku nsingo n'agabulwa amata n'amagi, ebyo nga babigabulira ku kisaka oba ewali obuti oba mu ttale oba mu nsozi nga waliwo akasaka, ennyama ey'ensikya bagiteeka waggulu ku kati, amata ne bagateeka wansi mu kibya, n'oteekawo amagi ana, eggi erimu balyasaako, n'oteekawo n'amatu g'emmwanyi ng'oganjuluzza bulungi ana. Bw'oli mulundi oba bw'oli mucwezi mu kituntundu eky'emmwanyi oteekawo ntungo na bulo n'omuwemba by'okozesanga emmwanyi. Akati ogambye nti weeyolekerwa nnyo omuntu ng'obadde otudde awo n'ogenda okweyolekerwa n'olaba omuntu sayidi eri, oba bw'otunula mu sayidi zizino n'olaba ng'olaba omuntu, ekituntundu eky'empewo zikunoonya, ziba mpewo nga zikulondola buli wodda. Ekyo kituntundu ku mpewo ago maanyi ga bajjajjaabo si mabi, era ekyo tekiriimu bya kukola, wabula oba olina kumanya bumanya nti ndiko lubaala nnondoola era lubaala abanja mutereereza. Omuntu oyo akweyoleka kivaamu ne kifuuka eky'obulabe, kubanga buli kweyoleka aba ayagala otambula ozuule nzaani era njagala ki. Buli lwe weetulako n'otatambula okiggyamu obulabe, oluusi n'okusanga obuzibu mu bulamu bwo, oluusi n'emirimu gyo, oluusi ne maka go. Ekituntundu mw'olabira oli ayambadde ebyambalo by'abagole kituntundu ekikubangibwa mu nsonga ze za lubaale nti lubaale oyo wa mbiri, lubaale oyo wa nsozi. Ebyambalo by'abagole guba musambwa nga gwakuwasa okuva mu luto lwa nnyoko, era abantu nga mwe mukaluubirizibwa nnyo bwe muba mufunye obufumbo. Era bw'ofuna obufumbo oluusi oyinza okusanga emabega bakagulawundi yo nga abasajja oluusi bafuna bagenda, mufuna ebibakyankalanya ebitaliimu nsa, muva kantu katono nnyo ne muyomba, mubeera mwerumaaluma buli budde, muba temutereera mu maka, muba mukasunguyira, muba mukwerondera ebintu ebitono ekivaamu ne mwawukana. Ekituntundu ekyo kye kitegeeza nti obaako omusambwa ogwakuwasa ng'oli bw'anaabeera ne bbaawe, naye nga bbaawe oyo talabika, naye nga bw'ofunawo muganzi wo bantu ku bantu, muganzi wo oba bbaawo, omusambwa ogwo gumuwulirako obuggya era gwe gumugoba kuba guba n'ebbuba. Omusambwa ogwo guba gukubanja naye nga gwagala okola ebyagwo, gulyoke gukuteere obulamu bw'ensi oba gukuteere amasanyu g'ensi oba gukuteere mwami oyo na gw'oba osiimye. Omuntu aliko embeera eyo ey'okuloota ebyambalo by'abagole oba abagole oba okugattibwa oba okuwasibwa oba okuwasa kwonna oba ebidaala oba mu kyaki nga bagatta abagole, ebiseera ebisinga obufumbo bwe bubaamu obukalu, abamu tebafumbirwa, abamu bafumbirwayo emyaka ebiri, abamu esatu, olina kugamba nti nze obufumbo nabumalamu emyaka ena, nazaalayo abaana babiri, naye omwana owookusatu gwe nnina namuzaala walala.
obubeera mu bufumbo ne bukulimbalimba, omusajja n'akulimba nga bw'akwagala naye nga enkya mujja kwawukana. Obeera buli budde obeera mu bufumbo bwakwegezaamu, ne bw'osanga omusajja n'ayogera olulimi olulungi lutya era owunzika tobadde naye olw'ensonga nti mbutalabika olina bbaawo gw'oyita naye, olina eyakuwasa atakukkiriza balala kukuwasa wadde okukwejingirako. Era abantu nga mmwe waliwo abasajja abamu abo bafuna essente ze babadde nazo zonna ne zigenda ne baavuwala, ate abamu babafuna nga mmwe ne bagaggawala naye nga ggwe oli mwavu. Omusajja n'akufuna n'aba ng'afuna nnyo ssente ng'omukisa agujja ku ggwe buli lweyegatta naawe, ne mutuuka okwawukana nga ggwe ate olaba tolina ky'olina naye ng'ate okuva lwe wafuna omusajja oyo mukoze nnyo, mufunye nnyo, omusajja afunye nnyo emirimu gye gigaziye. Eri abakazi nga mmwe ng'akola kyakugabira abo baaganzizza emikisa naye nga ye omukisa ogwo tasobola kugufunako naye ng'ate yaguwooli, abo nabo weebali abalutagana ebirooto bwe bityo. Kijja emirundi ebiri, ofumbirwa omusajja bizinesi zonna ne zifa ne ziggwaawo, oba oluusi omusajja oyo okufuna ensimbi nga nnyingi. Akati ky'ekitundutundu eky'abagole, omugole gw'olaba ye ggwe ali mu byambalo by'abagole, omusaba gukulindiridde okuwasa era obangi bw'okutambuza ensonga ez'olubereberye, ensonga z'obutonzi. Lubaale gw'olina wansi, lubaale gw'olina asuse ku mutendera gw'ekikaakyo, lubaale gw'olina agatta ebitundutundu bibiri, agatta ekitundu ky'obuzaale n'ekyobutonzi. Ekitundu ky'obutonzi kye kikulembedde, kye kikubangibwa. Olina okunoonya embiri, olina okunoonya ensozi, n'ogenda n'ottaanya ensonga z'abajjajjaabo, n'oggyawo ekyambalo ekyo eky'obugole kubanga oli bulwako w'ofumbirwa bw'obanga okyakiraba. Oli bulwako akwagala, sso ate abakwagala ab'ekiseera bujja bafuna n'okuzaala ojja kuzaala. Naye kati gwe kizibu okuzaala mu musajja omu abaana olw'ekyambalo ekyo kikweyolekera. Ekitundutundu eky'okubeera ne mukazi munno ne mmala okwekomba ne mmala okwenuuna, kitundutundu kya kagwensonyi, kitundu kya kaseegu, ekitundu ekyo kya mawano, kitundu ekyo kya mawemuukirano. Mu lubaale wammwe mulimu obusobe obwaleetebwa bajjajjammwe, era nga mawemuukirano ago gwe wennyini gw'olina okubeera omuzira mu kika kyo okusobola okugamalamu. Naye lubaale yenna akulaga ebintu ebyo ne bw'omutambuza ku basawo 10 tasobola kutereera, kuba lubaale oyo tagenda na mikolo nti bannaazizza oba bantumye embuzi enzirugavu oba enkoko oba oliko ekizibu kyetaaga kuggyibwako. Neebabikola neebakwetoloolerako emirundi 7, lubaale oyo tasobola kutereera. Lubaale oyo agenda na mikolo, lubaale oyo agenda na kumanya na kutegeera, kukuwabula, okulambikira obulambulukufu bw'ensonga zo. Lubaale oyo aba yasoba okuva ku mirembe emingiko, era lubaale oyo aba yaleetebwamu amawano oba muwemuukirano okuva ku bali abaakusooka. Okuloota nga okomba munno mu kasolo kitundutundu kya muwemuukirano, kitundutundu kya kagwensonyi, era nga lubaale oyo akulembeddwa Kabaka Bulamu era Kabaka akubanja okuttaanya ensonga ze n'okumubikka. Olina omwaliro ogukubanja gwa bulongo, naye ng'obulongo obukubanjibwa si bwe buno obw'okukika, bw'onoogenda wali ne bayita ne bateekawo omwaliro ne basiba ne bawunda. So obwo obulongo obukubanjibwa bwa lubereberye, obulongo obukubanjibwa bwa Kabaka Bulamu. Era nga mu kitundutundu ekyo lubaale oyo tatetenkanyizibwa, lubaale oyo takolebwako bintu bya kwejinga oba eby'obutamanya. Lubaale oyo yeetaaga ggwe muntu, ggwe nyininyini ggwe olina okwesitukira n'onoonya ebifo ebituddemu amaanyi g'obwakabaka oba ebifo ebituddemu amaanyi g'ensozi, n'ogenda n'ottaanya ensonga ezo ezitali za mwezi gumu, ezitali za myezi ebiri, zitwalira ddala akabanga akaneneko okusobola okuzitaggulula. Ekitundutundu ekyo bw'oba tokitambuzza, emirembe egyo giba mibi nnyo, n'obuwangaazi bw'obusangamu okusoomoozebwa kungi, omuli endwadde, omuli obwavu, okusabiriza, okubulwa emirimu, ebintu bingi, okukyayibwa, ng'era abantu b'osangayo ku miyenge nga banyumya nti nabeerako ne ssente, nakolerako mu nsi gundi, nasoma, nina diguri, naye ng'abyogerera ku miyenge ayasanku ku kyalo, ebintu bifaanaganako bwe bityo. Kale n'okubyewala
Walo kituntundu chetugama nti omuntu yewayo na aleka byonna ne yerekereza byonna n'agenda n'atambuza ensonga ezo okusobola okunyumirwa obulamu obujja maaso. Botali rumya bulamu busoko obulamu maaso tebujja kunyumira. Kiruma nnyo omuntu okuwunzika mu bulamu bw'amaziga era banjo balabyeko eyo ku byalo gye mbeera oba mu bibuga nga bakyala bakulu bakaddiye, baami bakulu bakaddiye, nenga obulamu bakaluubiriza abaana babalekawo, abaana tebabalambula, ennyumba egenda mukuba, oba oluusi talina kyali akaddiye, alina endwadde nga nnya ku mubiri, atambulira ku mpeke, nakugamba mpulira omuliro mu magulu, mpulira omuliro mu mubiri, ebintu ebifaanaganako bwe bityo, abakadde abagenderedde mu myaka, obutakola nsonga zino buluma akuze, kiringa butasoma nti buluma akuze. Essaawa eno bw'oba okyali muto, olina ebintu by'otasobola kusuubira nti bisobola okutuukawo mu bulamu bwo. Naye ng'ate abantu ababigabanyeeko nawe wennyini basobola okubeera ekyokulabirako eyo ku byalo. Osobola obbalaba abakuze mu myaka, olinga alina obulwadde naye nga ne wabutambuza tebuwona. N'anywa eddagala ly'abaana abatunda eddagala egganda effumbe ery'obucupa ery'obudomola. Naye ng'obulwadde bwe tebuwona bwafuuka nga bwa bukadde, nga tebulinaako magezi gonna ne bwagenda emulago. Ne bwagenda mu ddwaliro erijjanjaba litya, akanyamubiri guyingizaamu ddagala naye nga ekimuluma tekiwona, abasawo bakiraba naye nga tekiwona. Bw'atyo n'abeera ku musaalaba okumalira ddala kumpi emyaka 7 n'alyoka afa. Ekitundu kino ekikubangibwa kya bulabe nnyo, kibi nnyo kuba tekyeguya. Kitundu ekyo moto yaakyo nti lumya obulamu obusooka obulamu obumaaso bukunyumire. Atali rumya bulamu busooka bulamu bw'omumaaso tebuli munyumira. Bagamba zikusooka ne zitakuva mabega. Ennaku bwe zikusooka zitereeze olubereberye ng'okyalina amaanyi okyalike emmunye okyalabwa. Emirembe egirijja mu maaso gikunyumire. Obulamu buno obusooka bubeera butulimba nnyo naddala omuntu ng'avubuka, kubanga omuntu avubuka buli kimu ky'abayagala aba akifuna. Bw'oba muwala oba okyanyirira akabina kwe kali eriiso kwe riri oyogera bulungi omwenya bulungi ensi ebe kuyayaanira. Buli omu aba akulaba, buli omu aba ayagala obeere wuwe. Naye n'ekitasoboka, obulamu bw'ekito butuuzizzaako abantu bangi nnyo akatambaala, kubanga buli kimu aba akisobola ne bw'omuyitira omulimu aba asobola ogukola. Era obulamu bw'ekito essente z'oba oyagala oba osobola ozzifuna era obeera osobola ozzikola. Osobola n'okwezimba n'obeera ng'osobola okwetuusako buli kimu, kyokka olabirawo ng'emyaka gigenderedde nga buli kye wakola kyonna ate okitunda, buli kye wakola kyonna kifa, buli kye wasuubira kyonna tekikyasoboka. Myaka gigenze tokyalina maanyi, tokyasobola kudda mabega. Abaana olina bangi, balina okusoma, balina okulya, gw'olabirira ewaka oluusi taata yabalekawo, ogenda okulaba nga tokyasobola kutereeza mpewo. Naye nga mu kaseera kali wali muto ng'olina abaana babiri bokka, oba ng'olina omwana omu yekka nga lubaala akweyoleka naye nga tomuwa budde, ogamba siina budde. Kale kiseera bwe kituuka lubaale ng'asitudde enkundi, najja kusanga ng'emyaka gigenderedde ate ng'olaba ebya lubaale tokyayinza kubiteekamu budde na biseera. Kale nno tukubiriza okusinza ku lubaale ono akulaga nga mwekomba wansi oba ng'okomba munno wansi, ate ne mumala olinajja nakukozesa. Kitundu ekyo kya buseegu, kaseegu, kagw'ensonyi, mawano, mawemuukirano. Kye kitundu ekikulaga ebiteteeyi by'abagole, bufumbo bwa lubaale. Naye ekitundu ekyo kiri ku kitundu kya butonze ky'olubereberye, tolyetereeza bw'oliba tokitegedde. Bw'oliba tutegedde ggwani, bw'oliba tutegedde ky'olina kukola, bw'oliba tutegedde kkubo ki ly'olina kuyitamu okutereeza obulamu bwo. Abasawo nabo balikukolako emitwalo 3 tolitereera. Ebyo tebabikolako mikolokolo gino mbu nkunaaza nkwambulula, genda oleete enkoko nkuyiseeko ekyo kikuveeko. Waliwo abagamba nti oliko ekintu bwekiti ne bwekiti tulina okikwata tulina okikuggyako. Ebyo byonna bya bwereere. Kitundutundu ekyo kya lubaale batambuza kitambuze. N'ekitundutundu ekyo kye kisinga ebigezo mu nsi, kubanga ekitundutundu ekyo kitambuzibwa emyezi egiwerako ng'ate toddaka. Kitundutundu ekyo kya bwerinde, obeera mu bufumbo bwa lubaale. Kansuubire nti otegedde bulungi obubaka buno.
wewawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.